mukama yebazibwe bantu bakatonda balungi mbabuzaako mu linnya lya mukama waffe yesu kristu n'okwebaza mukama waffe yesu kristu okusobola otusobozesa okugabana ekigambo kya katonda ekyo ekisobola otuyamba omuntu waffe ow'omunda okwongera okukula n'enkolagana yaffe buli omu nga kinoomu ne katonda okusobola okweyongera kubanga bino ebiseera bye tulimu mazima ddala bye biseera ebisembayo ekiseera kye tulimu kye kiseera ekisemberayo ddala mu kitabo kya Revelations ebintu ebyogerwako mu kitabo ky'okubikkulirwa bye biseera bye tulimu mu kano akaseera bye biseera nga tuwulira ebintu bingi mu bitundu eby'enjawulo okukaaba okulumwa ebintu bingi ebigwawo naye ate nga mu kaseera ke kamu nga tuwulira n'abo mukama baataddeko omwoyo gwe n'amafuta ge basajja bakatonda bakyala bakatonda bangi mu nsi yonna nabo tubawulira balina amafuta ag'enjawulo ate agataaliwo mu myaka egy'emabega omulabe ayongedde omutindo naye olaba nti ne mukama waffe yesu kristu naye ayongeza okulinyisa omutindo gw'abaweereza be waliwo omwoyo mukama gwe yateeka ku nsi ate ogusukkuluma ku bintu bye twali tumanyi emabega kino kye kiseera kye tulimu oyo abuze kye kiseera agenda kubulira ddala naye ate oyo amanyi amazima ate agenda kwongera okunywera mu mazima agenda kwongera okuggumira mu mazima kubanga mukama agenda tukolera amakubo okwongera otutulaga nti kye tuliko ge mazima era tunywerere ku kkubo eryo tujjukire mu 1 Peter chapter 5 verse 8 mukama kyatugamba mukama atugamba omulabe waffe alinga empologoma era anoonya oyo wakutaagulataagula 1 Peter chapter 5 verse 8 agamba alinga empologoma naye tali mpologoma empologoma eyogerwako mu kubikkulirwa chapter 5 verse 5 era mukama waffe yesu kristu ye mpologoma ya yuda omulabe sitaani ye alinga mpologoma wabula si mpologoma ebintu ebisinga byonna sitaani byaleeta bibeera byakkanga bukanzi kati okutya okubeera mu ffe kwakozesa okutulemesa okutuukirira ekyo oba okuyitibwa okwo mukama kwaba yatuyita naye tujjukire ne bayibuli 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 mukama atugamba tusabe nga tetukoowa tusabe nga tetukoowa tusabe nga tetukoowa kubanga era mukama atulaze mu bayibuli nti omulabe waffe alinga empologoma anoonya akugamba atambula wonna anoonya muntu wakutaagula kati yemu ku nsonga lwaki tulina okusaba nga tetukoowa yensonga lwaki ali eyampuliriza muganda wange mu yesu mbeera nkugamba kirungi obeere ng'osaba mu mutima kirungi mbeere nga nsaba mu mutima buli kiseera ng'osaba mukama katonda nzijjamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala kwo n'obulamu bwo kino kye kiseera we tulina okubeera omuntu omu nga si kikulu nnyo ani akubuulidde enjiri ani yakubatiza wagye walokokera wagye osabira ekyo si kikulu nnyo sigamba nti lekera okusabira gy'osabira nedda wabula kyengeza kugamba mu mwoyo ffenna tulina okubeera omuntu omu obeere ng'osabira kkanisa gy'osabira oba yonna gy'oli naye nga mu mwoyo omanye ebigenda mu maaso era mu mwoyo ng'ofaayo okumanya oyimiridde otya ne katonda singa akomawo ekiseera kino mu mwoyo nga ofaayo nnyo okuwulira eddoboozi lya mukama waffe yesu kristu eddoboozi lya mwoyo mutukuvu era n'oligondera ffenna tubeere omuntu omu yesu kristu tujjukire abayigirizwa ba mukama waffe yesu kristu baali muntu omu tebaalina njawukana abatume baali muntu omu enjawukana ziva wa mulabe kubanga omulabe amanyi wabeerawo enjawukana we wabeerawo abamanyi amazima nga waliwo abatamanyi mazima omulabe asobola okukozesa enjawukana n'afuba okulaba nti oyo atamanyi mazima amukulembera paka okutuuka mu nnyanja ey'omuliro kuba omulabe sitaani tayagala genda yekka naye we tunaabeera omuntu omu mazima wabaayo oyo atannaba kuzuula mazima kyangu nnyo gategeera n'amanya nti mbadde ku kkubo kyamu naye nga sikimanyi oba naffe kennyini
bwe tuba nga tulina ebirala bye twagala okumanya ate we tubeera obumu tujja kuyiga ebintu bingi ate okuva mu balala tulina okubeera omuntu omu omulabe talina buzibu ku muntu agamba nti oba mulokole oba mubuulizi wa njiri naye ng'omuntu oyo talina kwegamba connection na Yesu ng'omuntu oyo tawulira ddoboozi lya Yesu ekyo sitaani takiina mu buzibu asobola okuleka n'osaba n'ogenda kkanisa n'oyimba n'okola byonna naye ng'akimanyi kkoba towulira ddoboozi lya Yesu akimanyi tojja kutuuka wala kubanga sitaani akimanyi mbu atusinza amagezi effe ekituyamba mukama waffe Yesu Kristo kumwebuuzaako mu buli kimu kuwulira ddoboozi lye nga tetunnasalawo kintu kyonna ne tusooka tumwebuuzaako kati sitaani akimanyi omuntu atawulira ddoboozi lya Yesu Kristo sitaani eyo tamuyinaako buzibu kuba akimanyi omuntu ajja kusaba ayimbe asinze naye nga mu mutima gwe mu mwoyo ng'enkolagana teriiwo so nga bayibuli etugamba mukama abasinza baanoonya beebo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima kati woba nga towulira ddoboozi lya Yesu Kristo weebuuze omusinza mu mwoyo era omusinza mu mazima ate nga Yesu Kristo yagamba endigaze zimanye ddoboozi lye endigaze zimanye ddoboozi lye era Yesu Kristo agezaako nnyo okutuuka gye tuli ayogere naffe ayogera mu bintu bingi nnyo asobola okukozesa obutonde asobola okukozesa emikwano ababuulizi asobola okukozesa ne bayibuli yo ng'osoma n'akubuulira naye nga olina kusooka kusaba mukama katonda akukulembere otegeere amakulu agali mu kigambo ekyo ky'osomye nga mwoyo mutukuvu wayagala ogategeere ekyo osobola okukisaba mukama n'ogamba abantu wano wensoma mu bayibuli waawe wakwatira ku bulamu bwange ku kiseera kino era oluvannyuma lw'okusaba ojja kulaba waliwo ekijja okujja mu mutima gwo nga kize nga kirowoozo kyo naye nga kantu katono bwe kati naye nga katonda ayagala kukulabula ako kennyini nga ke kagenda okulokola obulamu bwo naye nga kavudde mu kwebuuza ku mukama waffe Yesu Kristo ng'omwebuuzaako awoosome mu bayibuli wakuyamba watya mu mbeera yo gy'olimu ekiseera ekyo eno yessaawa ey'okubeera obumu mukama waffe atugamba bw'olaba mu kitabo kya Yokaana chapter 17 olunyiriri olw'23 ayogera ku kubeera omu ku kubeera omuntu omu mu Ephesians chapter 1 verse 10 mukama ayogera ku kubeera omuntu omu tulyoke tukule ffe ng'omubiri gwa Kristo nga tuli muntu omu Ephesians chapter 4 verse 3 era mukama n'akiddamu Ephesians chapter 4 verse 13 ate mukama n'akikkaatiriza bulungi nnyo ng'agamba ffenna tujja kutuuka ku bumu mu kukkiriza mu kumanya omwana wa Katonda tukule mu kumanya mu bujjuvu ekipimo ekyo mukama kyagala tubeere ekya Yesu Kristo mu bujjuvu bwakyo ate nga okubeera obumu kitegeeza tumanyi obubaka n'amakulu gaabwo n'ekiseera kyabwo kitegeeza bw'ogenda mu kyaki eno ojja kuwulira obubaka bwe bumu n'ekyaki eri n'ekyaki eri nga kitegeeza bonna baategedde ekiseera bye tulimu kye bitegeeza n'obubaka obujja mu kiseera ekyo ojja kulaba nti ebintu byawukana nnyo tujja kugenda mu kyaki emu bagambe Yesu Kristo ajja weeteeketeeke tambulira mutuukirivu n'okwenenya ate ogende mu kyaki endala bagambe guno mwaka gwo eno wiiki yo guno mwezi gwo ogenda gaggawala teri kigenda kutuukako kati ebintu ebyo oluusi byawukana naye nga tulina okubeera omuntu omu Yesu Kristo yajja kulokola myoyo gyaffe omulabe sitaani anoonya myoyo anoonya myoyo omulabe sitaani kyova olaba tafaayo kyaki ne weegejja n'ekomawa nebamu abantu bameka ne baleeta ssente zenkanawa sitaani ye atunuulira ekintu kimu w'anoonya akafo w'ayinza okuyisiza amalala n'agaleeta mu mubuulizi n'aba n'okwagala kwa ssente ye sitaani n'abeera bize n'okutta emyoyo ng'agitwala mu nnyanja ey'omuliro kuba ye anoonya myoyo sitaani anoonya myoyo anoonya myoyo Yesu Kristo yajja kuwangula myoyo abo abagenda okufuna engule zaabwe mu ggulu bawanguzi ba myoyo
ezengule ezigenda kubako amayinja agamasamasa nga buli jinja gwe mwoyo gwe gwawangula kulwa Kristu. Enjiri gye tubulira ya kuwangula myoyo. Ensonga lwaki nkubulira ebintu bino? Kuwangula mwoyo gudde eri Yesu Kristu guve eri Sitaani. Kuba ye Sitaani tajja kujja kubulira njiri odde ewuwe, ye ajja kuleeta kintu ng'omu butonde bw'omubiri gukyagala. Obanga ekintu kye kiri ku mulembe ky'osobola okuba nakyo buli omu n'akumanya nti oli wanjawulo, Sitaani ajja kuleeta malala, ajja kuleeta kwegamba oba kwegomba oba ebintu we bityo. Kati ye Sitaani wajja tomanya, ye akozesa ggwe kennyini okulwanyisa ggwe kennyini. Akozesa emibiri gyaffe awangule emyoyo gyaffe. Sitaani ye enkola ye bw'etyo, ajja n'alimbalimba Eva